أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله تسانيو سانيو وكوبيرا نموي ومروندي وملالا تسبع الله سبحانه وتعالى أتوي بركة مرسين كانالونو أتتوي بازانا موي كويكو ميرا كو سلام تي في وكواغلو كويغانو كواغلا okutegeera obusiraamu ogenda mu maaso program ekkubo wano mu mukaddeko okutegeera obulungamu oba okutegeera gutya omuntu bw'alungama mu busiraamu no. Tubeera tusonze tuline Sheikh Idris Ahmad Kasujja muzukulu w'omwalimu Mustafa Lubobbo okuva mu Emirates College enkowaawo Ramadhani etambudde naye katusuubire nti naffe tutambula angeyinza okuba ng'etambudde nga bwe twalaba mu musomo ogwayita nga ffe twasigala mu nnaku 10 ezaasooka oba 15 naye tutambula enjala etulumye bulumi oba so tulina Sheikh Idris agenda kwongera okutulaga butya Ramadhani bwe tugenda okutambula nayo so si Ramadhani kutuyitamu buyisi Sheikh tukwaniriza alhamdulillah kansoke mbala msendi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Sheikh Ramadhani ye tambula na egenda na ye chembuza omuntu eye kanze ngina kukwa azizi nozo zigenderedde muntu ne yekanga naga badde ndi mu bugayavu nzukuke naam oba ha mpulidde ebigambo byabaseeka ninga bulijjo tabiwulira ninga ye ali nnyo kubanga ekisinga okukwata kati ojjukira eri emabegako nakubuuza nti lwaki ebifaananyi basinga kutulaga bya mmere mu Ramadhani bwe balanga Ramadhani mu bufaananyi mu video basinga kulaga mmere n'abantu abamu abantu balya paka kuwulira bubi nenga balia endia je balia mu Ramadhani nga tebajiria mu nnaku zineza bulijjo so waliwo omuntu nga ye Ramadhani n'okulia kugamba abitambuliza wamu naam butalia kulia nenga era stilu kisigadde kirimu kigambo kulia kati azukuse budde bugenze Ramadhani aweddeyo n'agamba nti leka neetereze akyasobola okufunamu tayib bismillah wassalatu wassalamu ala nabiina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain kakati waliwo enkola emanyikiddwa mu busiraamu nti allah subhanahu wataala omuntu abadde tafaayo kukola ebyo byayagala bw'aba akomyewo gyali amusanyukira okusinga omuntu abadde muddu waliwo hadithi eyogera ku nsonga eyo amusanyukira okusinga omusajja abadde muddungu abadde n'ensolo ye n'agivaako n'aga nti kampumulemu otulo nitumutwala ali muddungu wakati yotasobola kusukumanya lino ligenda ludda wa lino ligenda naye nga okay ne bw'oba omanyi naye nga tosobola kutambula n'otuuka naye ensolo agenda okulaba kuzuukuka bwati nga tagiraba kakati n'amanya nti ye ebibyo bikoze eki bikomye ensolo kwekuli amazzi kwekuli emmere ate yeyina n'okumutambuza kwega nga alina kulinda bulinzi n'afa alina kulinda bulinzi n'afa ekifaananyi ekyo omuntu bw'aba awangalira amawanga gaffe gana ayinza okulaba ng'eki tebitegeerekeka kifaananyi kyalwera ffe tetulina ddungu kale ekifaani kyalwera ate lwera si mukalu naye waliwo eddungu eryo lyebalaga n'oliraba ku tivi nga temuli kantu konna ngambe lwera ewaffe olaba ttaka lyokka budde kiro mmotoka n'ekufaako kati ng'obuuga nti oli mu bibira oba byekkonga eyo naye ate awo yoyinza okufa funafunayo byolyalyako naye waliwo eddungu eriri eyo mu Abawarabu gundi Sahara desert n'eri erigenda n'eyo yonna mu bawarabu ng'oyingidde mu kontinenti endala eya asia nga toyina wootandikira era nasomako lumu
bantu bambi baafa naye baafa bubi. Bavuga emmotoka ne baluzinga direction ng'ate bayingidde mu ddungu mu Algeria eyo. Kakati ne bavuga nga balowooza nti ekkubo libakutte lyetuufu. Ne bavuga kilometers nga tebatuuka, emmotoka negwamu amafuta. Kati balina we batandikira. Subhanallah. Era baafa bambi. Kifaananyi kiri wala. Baalekawo obwo baluwa. Baatuuka ekiseera nga obudde bwa kiro ne bagamba nti amagezi gokka gati ge tusigazza nga we bali tewali wadde akati ke basobola okukoleeza nti bakuma omuliro oba oli awo banaagulaba. Waliwo abanaagulaba ne bajja ne bookya emmotoka yaabwe gye baalimu. Inna lillahi ate gye baasulangamu. N'esirikka neggwawo. Ne balinda oba waliwo abalabye nga teri akoze ki? Nga tetulaba mu firimu ekitegeeza bituufu. Nga teri abalabye. Bibaayo. Paka lwe baawandiika obubaluwa ne baffa ennyonta n'enjala. Kati oluvannyuma lw'ebbanga nga baakalana dda. Kati balambuzi oba bakyabalala ne baayitayo be baasanga egundi eyo. Era be baagenda ne bagamba nti kubanga bawandiikako amannya gaabwe ne gye bava na biki bwe bityo. Kakati kye tuliko nti eddungu. Ensolo bw'ebulira mu ddungu. Kye tuliko nti Ramadhani omuntu kati ng'abadde mu ddungu ng'eryo ensolo y'ebadde emubuzeeko y'eriko buli kimu. Agenda okulaba ng'ekomyewo. Kulwayo yokka nga taginoonyeza. Naga nti essanyu lyabeeramu omuntu oyo. Kwega nti buli omu akiraba nti essanyu omuntu oyo lyabeeramu libeera lya njawulo. Naye hadithi egamba nti Allah subhanahu wata'ala omuddu we ngazze gyali. Allah asanyuka okusinga omuntu oyo bw'asanyuka. Kiri ky'obuuzizza. Kakati omuntu ogamba nti abadde tafaayo abadde mugayaavu. Ye asome hadithi eyo amanye nti bw'akomawo eri mukamaawe omutonzi we Allah subhanahu wata'ala amusanyukira nnyo okusinga omuntu oyo gwemba kubidde ekifaananyi bw'asanyuka ng'abadde n'ensolo ye ali mu ddungu naye ng'obulamu bwe bwonna ba'da Allahi subhanahu wata'ala buli ku nsolo eyo. N'olwekyo tetu bw'obanga ofunye endaba efaanana bw'etyo n'oga nti mbadde mugayavu naye kati kanteekemu amaanyi oba okoze ekintu ekisingayo okuba ekirungi. Ate ebintu bino ebya hidaaya tebiriiko budde, tebiriiko kifo, tebiriiko kugamba mwogezi. Kyeŋŋamba nti tebiriiko kugamba nti oli omuntu okufuna hidaaya wateekwa okuba nga waliwo omuntu ow'amaanyi ennyo nga yayogedde n'amumatiza n'akola kila. Hidaaya Allah subhanahu wataala yagigaba. Kugamba nti omuntu ayinza okuwulira ekintu nekimukyusa naye nga wakiwuliridde nga bakyogera wabaddewo abantu kikumi oba lukumi naye bo ne batakyuka nekitabakyusa nekirondamu yeyeka okukitegeera kiraba. Era waliwo omuwandiisi omu bamwita Abbas Mahmud al-Aqad, yali musajja mu Misiri, yali muwandiisi nnyo. Yagamba nti ekintu ekikwatagana ne hidaaya Allah subhanahu wata'ala yekka yakiinako obuyinza. Era kyova olaba yagamba mu Qur'an nti innaka la tahdi man ahbabta walakina allaha yahdi man yasha. Yategeeza omubaka nti togwamu nnyo, gweyogera nga bw'osobola. Era oli bw'omulaba ng'aganye omutima gwe tegwennyika nnyo, tolina kyokoze. Ahsan, tonyiga nnyo nti oba oli awo olemereddwa oba meseji sigikozesa sigiwaayo bulungi luuza oba approach yange yetali ntuufu.
gwe yogera ebisigadde obikoleki obirekere Allah subhanahu wa ta'ala gwe yategekera okulungama ajja kulungama gwe yategekwata so, kitegeza nti Ramadhan yinza okugwera muntu n'ava mbugo n'ava mbugo naye ate mungeri yemu atera yaina okwerwanako yaina okwerwanako kati waliwo ebintu ebyenjawulo kansokere ku kiri kyokonyeko empisa yo si ya Ramadhan empisa y'okulya okutasalako Allah kulya paka kuwulira bubi si ya Ramadhan waliwo akatambi si oyinza oba obaani yakamperesa oba gwe simanyi naye nga kalimu omuntu ng'ayogera si musiraamu naye ayina abantu bawangala nabo basiraamu awantu naye ng'endya gye balya naye yennyini emutiisa kanti ba kwega kiringa nti batuuka mu Ramadhan oba bafunayo olubuto olulala olwa reserve naye embeera eyo si ya Ramadhan kwega Ramadhan si kibonerezo era Ramadhan tebamwesasulizaamu nti kaneesasuze bye saalidde emisana byonna mbirye kakati olya ekyenkya ekyemisana ne futaali ebyonna n'obirya mu ssaawa ezo kiraba mu hadithi eri gy'omanyi obulungi nahnu qaumun la nakulu hatta najuu waidha akalna la nashba omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam tetulya abantu tetulya okujjako nga tuwulidde enjala ate bwe tulya tetubwegera naye kiso ya hadithi eyo kwe kubeera nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yawandikira mukawukasi yali afuga misiri mukawukasi oyo yasalawo okumuweereza ebirabo kubiweereza omubaka yabiwa bana ababaka omubaka be yali atumye okumutwalira ebbaluwa okumutwalira ebbaluwa eyali emukoola okujja eri obusiraamu teyakkiriza naye teyayagala wabeerewo bukukuubagana wakati we n'omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amuweereza ebirabo ebyenjawulo mumwali n'omukyala omuzaana gwe bayita Maria al Qibtiya eyazaala Ibrahim omwana wa nabbi wadde omwana yafa muto naye mu birabo bye yamuwa ebyenjawulo mwalimu n'omusawo medical doctor omusawo amujjanjabe baaliyo ebiseera ebyo baaliyo lwakuba waliwo ebintu kati obusawo bye butuuseeko ng'ebiseera ebyo byali tebinatuukibwako naye ng'obusawo bwaliyo naye omubaka ebirabo byonna ebirala ebikkiriza omusawo n'amugamba nti ddayo kwegamba ku mbeera ze omubaka gye yeeyisaamu his lifestyle nga teyeetaaga musawo ebintu ebyo n'abantu bangi babyogera nti lya eddagala lyemmere ki ng'eddagala gatonaakutuuka kulya ddagala nga mmere otyo gatonaakutuuka kulya ddagala nga mmere kati oyinza oga nti obulamu bw'omubaka bwe butyo bwe bwali ye yalyanga emmere gy'amanyi nti emubeezaawo erimu emigaso okiraba naye kakati abasiraamu batuuka okufuuka bwe batyo ne balya n'abatali basiraamu ne batuuka okubeewuunya nga balinga abaga nti Ramadhan nabo kabagirage enkola oba ebagamba nti basiba tebalidde kati nayo ekiro kabagirage enkola anti bagendera ku aya fakulu washrabu hatta yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhaytu mulye paka kucya naye kigero ki mulye mukese si kulya mukese nti mulye continuously hatta baga nti paka budde kucya anti hatta eyo lilghaya
harfu gaya ndi amakulu oleme kususa oleme kususa fajiri na ite kitegeza nti awo no inakubira kuli amakulu nti okirizibwa awo no kulia shekhe nalaba mu warabu naliko e Saudi ngabali anebucha eyo bigundi eyo bu restaurant yo bukola chiro okusinga mulamallahi anti misana batiba nenga buku abasajja bali emmere ennaku nekuluma gwe yayingidde nga nawe ze kulya appetite nekubula ngola byoli bwalya kakati ebintu ewe buza na asituka ebintu ebyo ate ne yeyongeza ebintu ebyo si birungi era te mulowooza anti mfa abasiraamu okubeera nga mu nsi yonna tufaanana bwe tuti tulowooza nti kati ngaabo boyogedde nti tebalina rolo gye baplayinze kututuusa wano abo abawarabu boogamba ebyo ebintu si bya buntu bulamu omubaka hadithi eno gyayogera nahnu qaumun la naakulu hatta najuu tetuli okujjako nga tuwulidde enjala si lwakuba nti waliwo ebikuyise mumaaso nti oba byogenda okulya tebiriiwo aa la naakulu hatta najuu wa idha akalna bwe tulya tetubwegera kivulawo nga omubaka waliwo hadithi endala gyagamba nti emamala abnu adam wiaan sharra min batinihi teriyo kyombo oba omuntu ekibi okujjuza konteyina okusinga olubuto olubuto kyekintu ekisingayo obubi okujjuza omubaka bwe yagamba naga nti fa inkana labud bw'obanga kale oyagala okulya oba bwekibeera nti okulya tetusobola kukwewala olubuto lwaffe tulwawulemu ebiti bisatu ebifo bisatu thuluthun li taamihi wa thuluthun li sharaabihi wa thuluthun li nafasihi ekimu ekyokusatu kibeere tukiseemu emmere ekimu ekyokusatu tukiseemu eki ebyokunywa ekimu ekyokusatu tukirekewo nga kyakusizaamu naye kati bwetutuuka mu mbeera ebeera nti ebifo ebyo byonna tukola ki tubijjuza nga ate tubijjuza mmere ate emmere gye tugijjuza n'osanga nga tujjuza mu capati butto muceere nyama nsiike biki ebyo kati olaba nga tuba tutambula bubi n'olwekyo okuba nga okunywa ate tunywa buugi bulimu amata bulimu sukaali bwamuceere nayedda bannange enkola eyo eyawukanira ddala n'enkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallam okusinziira ku hadithi ezo zembasomedde waliwo omusawo eyaŋŋamba nti abantu abasinga okulumwa enjala si bonna naye abasinga obungi enjala besinga okuluma emisana balya nnyo ekiro otyo kituufu era omuntu gyakoma okulya ne wekitaba kisiibo gyakoma okulya enjala gyekoma okumuluma anti gundi egaziwa ate gyakoma okufuna ebizibu gyakoma okufuna ebizibu kakati mu kifo ky'okwemalira okumalira obudde ku nsonga efaanana bw'etyo mu Ramadhan tulowoleza mu kulya apaana tukyuseemu tukole ebintu nga bino al iktharu min adhikiri wadduaa walistighfar aqiba salawat okuyitiriza ennyo okukola dhikiri nedduwa n'okugayira allah subhanahu wataala oluvanyuma lw'okusaala kakati wano waliwo ensonga gyenjagadde nkooneko katono waliwo bannaffe ennaku zino basomesa ebintu waliwo edduwa okuffe wetwakulira wabanga wa dhikaari nedduwa ezaaletebwanga mutarawihi wano nga tukoze eki tuwumudde wali zitwaleetanga nga nyimpiko nga tusaddeera akabbiri netuddayo netuyimuka nesaala eraaka endala kakati bwe twamalanga eraaka nnya ate awo ne tutuulayo akawanvu era netuleeta wa dhikaari kati
na sula na waliwo benalaba abasomesa ngabaga amanti adhikari ezo teziriyo kubanga mbakati yakola ki nti mbakati yazireta ine ngamari kakati fabawali mwatate abali badde balungamya abantu ate ffe tubakola ki ya nabi ya sara tarawi ya mekamu ati biyebi byonna na ye fabali badde balungamya abantu ate ffe tubakola ki fetu bakyamba walil asafi shadid nti walukati emiziki tyejimu bwe basala yira akanya kubanga wane waffe tutambulira kulaka munana nebo basala yo era akanya nga bafuna yo mubulize nga dawali ku kituti nga atandika okubulira abantu kakati nobuuza abagana zikari Atomuulize. Yecho nabi ya chikola. Ati ya chikola. Kakati ya chilala. Olina muli danga asomesanga ganti. Bubango bade wa kugamba bigambo. Muramadhani. Osobola kugamba chintu echinti. Allahuma innaka afuwa ntuhibu la afuwa. Fafani. Kubanga nti duweyo. Mbaka sallallahu alaihi wa sallam. Yeyukaji ya igiriza chi. Kati zinezafi, ajala la ilaha illallah, astaghfirullah, bazi gobye. Bazi gobye, ezo se njini ziba goba. Na ye ezo adhikari. Kubanga, emu jenzi yukire nyo, tuwaso kanduga anti subhanallahi ubihamdihi subhanallahi al-azim. Subhanallahi ubihamdihi subhanallahi al-azim. Kakati eyo dhikiri, eriko hadithi, kalimatani. خفيفتان على اللسان حبيبتان عند الرحمن ثقيلتان على الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم كاكاتي بالي اباتو كوليمبيرا بالا بانتي ادوي يغامانتي ابيغامبو بيبيري بيانغو نيو كويسا كولولمي بياغالوا نيو الي الله سبحانه وتعالى atibu wabiteka kuminzani vizito wanyo. Subhanallahi wa hamdihi, subhanallahi al-azim. Kakati abakiriza, okugama nti ebintu ebyo tubisomemu tarawehi. Ha? Novayo nubagama nti tibiriyo. Kati mbaka bwe yagama nti ebigambi ebyo, ya wabude kimu baino bisomera. Ya wabude ki. Taina bude bwe yawa. Kakati gwe wona wobo sobolide wobye bi ashhadu la ilaha illa allah astaghfirullah as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar uganti ashhadu la ilaha illa allah astaghfirullah nkaka santi twaliyo asinzibwa mbutufu kujjako allah era nange negayira allah as'aluka aljanna kusabe janna wa a'udhu bika minan nar kakati mutabikola mu ramadhani obusubira bikola di kati na olia omulala ya gamba nti aa ebyo omubaka yayogereri yokka Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fafa binotibiriko tayib bwe yayogereri na gamba nti temuba ko kirale kimuleta zino dhikiri ate mu tabia oba mu mbera ya duwa kiba kirungi nyo bwobanga ogenda okusaba duwa no soka no yugira ku Allah subhanahu wa ta'ala no musuta no kula dhikri ashhadu la ilaha illa Allah astaghfirullah nkakasa as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar ulvaimanuga anti Allahumma innaka afuwun tuhibbu al'afwa fa'fu anni no lwekyo njagala kugamba abantu nti abantu abalukole abogera ababadde bakozesa ebigambo ebyo temubivako. Temubivako. Olidi. Oboli ye akiraba bwatyo. Niche twebuza. Nabi sallallahu alaihi wasallam mutarawehe ye yogiranga biriwa. Kakati. Kwanga bubujjawo bino. Tuwe biyeyogira. Otyo kakati kankuletere kina. Andi tarawehe kitegeza ku kuumula. Kusala ngo uumula. Kati abantu baumule banyumye mani yu. Ati kakati. Ulida na chino. Abantu be Makka.
abantu be Makka basalanga tarawehe abasalafu basalafu salafu abantu kulembera abalongofu basalanga tarawehe bwe bawumulangamu ne betulula Kaaba emirundi musanvu Sheikhe soko umulemu awo katono kubanga ate katika nchocho sumurudde tuuziza kya nabbi ote iraga ateka tutete kya basalafu okusinga kya nabbi olikutimba olw'emirembe Salam TV program ekubo tuganyulwa tutya mu Ramadhani na biki bye tulina okukola nga Ramadhani egenda kiki bye tulina okwekwatako ennyo Ramadhani ereme kutuleka ereme kugenda nga tetugiganyuddwamu tugenda kumulamu katono tovaawo tukomewo